Weewaawo abalubaale abazaana n'abatabaazi. Olwaleero omulembe guno gwe tuliko ensonga ze tukola twazisangawo naye tulina abaazitandikawo ne zijja nga zisikirwa mu nsikirano ng'ebifundikwa ebyo bijja bitambula ppaka ku mulembe guno gwe tuliko n'ogukyajja nagwo gwa kuzisangawo kuba tezikoma ku ffe. Naye omulembe guno obuwangwa bwaffe bwasituka nnyo kubanga bwakomawo. Naye buli kika, buli muzira olina okukola ensonga ng'ogiggyayo okusinziira mu nnono yo nga bwe yateekebwateekebwa. Oba omulembe guno waliwo emikolo egijja gikolebwa naye nga twagisangawo lwakuba bajjajjaffe baali bakuuma nnyo ebyama ekitali ku mulembe guno. Omulembe guno omuntu buli ky'olabye ojja kugenda okitendereza naye ate bo tebaabitenderezanga kubanga baalina okumanya. Naffe kye tulwana tukomyewo okumanya kwaffe tukole ensonga nga bw'erina okuba okusinziira mu nnono yo. Nange nnyina bwe ntambula, naawe olina bw'otambula n'oli alina bw'atambula. Nnina we ntuuka mu kifo kye ntuukamu ng'okusinziira mu nnono yange nga nnyina emikolo gye sisobola kukolawo, jjajjange n'agiŋŋaana. Ate nga ggwe kye baŋŋaanyi ggwe olina okkikola okusinziira mu nnono yo bw'otambula. Kaakati tugenda tusamira Kabaka ne tumusamira ne tumubikka ne tukola ki bintu bingi bye tukola. Naye amaliriza akulaze ensonga ze z'olina okukola. Bw'aba nga mu kika kye abadde abanjayo kumubikka n'otereera n'ogenda ne weeyagala. Bw'aba wakyaliko emigenzo emirala ate oli n'atatereera n'asigala ng'alina okuleppuka. Kabaka tumuyimba ne tugamba nti bwali ssere, bwali ssere amaze okwanja Kabaka ssere era bw'omuloota omanya Kabaka. Naye abaffe bwali ssere nga ggwe omumanyi bwali ssere oyo yava wa era yatandika atya? Ensuku ebbiri eza Kasujja ne Ggunju, Kasujja wa Ngeye, Ggunju wa Butiko. Be baamanyanga emikolo egyo ne gimala ne gisaasaana ebika byonna. Naye ggwe omuweereza nga teweerimbise, emikolo egyo okimanyi nti girina ebika byagyo? Bazzukulu ba Ggunju emikolo egyo gibatawaanya nnyo. Ffenna gitutawaanya kubanga tewali gwe bazaala ng'ayambadde, buli omu azaalibwa ali bute kyokka n'amala n'ayambala. Naye ate wabaawo ekika nga kyo kitawaanyizibwa okusinziira mu nnono yaakyo, bazzukulu ba Ggunju. Ensozi zaffe ezo weziri tuzikolako emikolo era Kabaka n'atuyita. Naye Kabaka okutuyita okukolayo emikolo tumala kulemererwa eno wansi mu mbiri zaffe. Kubanga ogenda ewammwe gy'ova nga tokyasobola kukolayo mukolo gukubanjibwa okusinziira mu nsoole eziba zijjudde mu bifo byaffe. Ojja kutuuka mu kifo okukola emikolo ng'atuddewo akugamba ekyo tekikolebwa kubanga si nnono ye atuddewo malya ga nsimbi kunoonya kyakulya na kyakunywa ky'atuuzizzaawo naye nga tali mu bulambulukufu bwa nnono ye. Akugaane okukolawo omukolo ogukutudde ogukututte oba ogukutuddeko. Omusambwa gusigala gukuluma era nga gukukuba. Kati wakati awo mu busaasizi. Kabaka Bulamu w'akuyitira n'ogenda ewuwe n'okola omukolo ogwo kuba ye nnyini byonna. Atudde mu Bangeye mwe yayitabira Kasujja ne Ggunju. Kasujja Ngeye, Ggunju Butiko. Bw'akuyita okole omukolo ogwo kuba kulemererwa nga tolina wagukolera ate gukuluma. Kyokka bw'oba tolina kulemererwa emikolo egyo gyandikolebbwa mu mbiri. Bannange emikolo gino gye tukola egya bajjajjaffe emikolo gya mbiri si gya nsozi. Walumbe we wammwe bw'atabuka ng'abakolako obusungu, walumbe w'ensi akuyita, walumbe ettanda. N'ogenda okkakkanye ono walumbe we wammwe obusungu. Naye tekitegeeza nti omaze ommusamira era oba ojja kuddayo ku nnono y'osamire walumbe w'ekika kyo. Kati n'emikolo gino gye tukola mu nsozi buba bweyimirize naye olina okusamira walumbe w'ekika kyo, olina okukola emikolo gy'ekika kyo. Bwe tuba tusaba tugamba nti tukoowoola nnyo emisambwa ne tukoola emisambwa bajjajjaffe ne tukoola abalangira n'abambejja teriiwo asamira lubaale mukopi buli omu asaba balangira. Naye abalangira bakolwa miziro, obuyinza babufuna mu miziro. Naawe ow'omuziro amaanyi ogaggya mu balangira agafuula jjajjaawo ekyo ky'alina okuba. Emikolo egya Ggunju egyo bazzukulu ba Ggunju tulina Ssekabaka omu mu Busiro eyo Mulondo e Bulondoganyi. Ewa Mulondo eyo tugambibwa nti Ssekabaka oyo Mulondo bwe yali ng'akyali muto yabanga atudde ku ntebe ye. Ab'obutiko bano baateekebwateekebwanga ne bajjanga okumusanyusa, okumuziniramu amazina ag'obutiko, nti amaggunju agazinibwa ab'obutiko. Baazinanga okusanyusa Ssekabaka oyo. Wabula bwe baamalanga okuzina, yabakoleranga mukolo ki okulaga nti basiimye, okulaga nti asiimye. Ogyo emikolo gye gijja gitulagibwanga mu bubaka. Ow'obutiko yaziniranga Balangira. Naye obudde buno ow'obutiko ogenda mu Busiro awo n'otwala ekitundu ekyo bakukuba n'emiggo ne bakugobera wala naye ng'ennono yaliwo emabega. Ow'obutiko bw'oba ng'obanjibwa ekitundu ekyo ogenda kukola otya? Olina kunoonya mbiri. Bw'onoonya olubiri nga lulimu obuyinza obw'Abalangira bukutuma okukola emikolo egyo. Era omulangira oyo atuddemu oba olina okuggyayo ennono eri nti ow'obutiko yaziniranga omulangira ng'atudde wali bwe yasiimanga n'akuteera obuyinza obwo obwa jjajjaawo ne budda mu butiko. Omulangira teyeddira. Abalangira bangi naye si bonna nti batuulako obuyinza obugatta olulyo lw'Abalangira bonna wabula kisinziira jjajjaawo akusindise mu Balangira ki kubanga nabo balumwa era lubaale abaluma obalaba bangi baawozanga Abalangira tebakola bakoleranga bakolera ebitambo byabwe ani anaabikolera era baasituka kati abategedde bakola era bali wadde waddeko era abaajeema gye bali obalaba batambula bulala. Abantu mumanye nti emikolo gye tukola mu nsozi gyabanga gya mbiri. Ab'obutiko ekintu ekyo ekibatawaanya ekyo ekitambo kyammwe munaakikola mutya nga temuggyeeyo nnono ya bajjajjammwe nti baaziniranga Balangira? Bantu bangi babayita omulangira gundi omulangira gundi ogenda okulaba ate yeddira. Eyeddira tasobola kukuggyirayo nsonga yo kuba ab'obutiko baaziniranga Ssekabaka Mulondo e Bulondoganyi. Ye Nnamulondo ya jjajjaawo ebeekutawaanya. Ndowooza Nnamulondo eba ntebe. Ggwe nga ggwe ow'obutiko ng'otudde mu buyinza bwo obwa jjajjaawo obw'obutiko, tojja kukkiriza nti kye nkugamba kijja kukutawaanya ate nga kye nkugamba nze mba nkimanyi kijja kukusumbuwa kubanga ennono eba nnono. Ekitutwala mu lusozi ne tukola omukolo ogwo kuba kulemererwa. nga tolina wakukolera mikolo ki egyo. Embiri nnyingi naye entono ezituddemu obuyinza obwo obusobola okukola emikolo egyo ne givaayo ku kawaayiro ke njogedde. Mpiseeko ku ngulu. Naye ggwe omuloosi, jjajja wo aba akulaga omulangira oyo agenda kukukolera mukolo ki era bw'onoogenda ozina amazina ago ojja kugaloota naye ye alina okuba ng'amanyi akawaayiro ke njogeddeko ki ky'azzaako wakati mu kuzina amazina ago okusanyusa omulangira. Bw'akukolera omukolo ogwo bulungi ne guvaayo olwo akute akuteere obuyinza bwa jjajjaawo mutambule nabwo ppaka we bunagguka we bukulaga. Naye bw'onoozina amazina mu bifo byonna n'ogenda n'okola kino na kiri nkubuulira ennono esigala nnono, esigala ekukuba mpaka lw'olimanya. Ate ssenga oba omanyi bwe bakuba omwana omugezi si bwe bakuba omusiru ate si bwe bakuba atannamanya kuba oyinza omukuba naye ate ssenga yandimanyiza yandikoze bamukuba mpolampola kuba aba tamanyi. Naye ggwe aba ategedde nti ennono yange obuyinza bwange butudde mu kika bwe kiti, kyandibadde kirungi n'omanya nti omwaliiro guno gwe ntambuza gulina okutuuka mu nnyingo bw'eti. Mukyabonaabona nnyo muwaayirize Kabaka nti tagaba, emisambwa mizibu tegigaba naye nga mmwe mweremereddwa. Buli muziro gulina ekika kwe kyaggyamu obuyinza. Buli muziro gulina ekika ekikutte ebyagwo. Bw'oba okoze ennyingo nga bwe zikutambulira, osobola okwesiima n'oweera obujulizi lubaale nti mulungi. Naye oba tokoze bulungi era tosobola mmuweera bujulizi kuba asigala akubanja. Embiri zino eza bajjajjaffe ze batuwa ne tubangawo okukolerwangamu emikolo egyo egya bajjajjaffe bassekabaka abaaliwo n'abaliwo kati. Olina okumanya nti ggwe ng'omulyammere si ggwe mumanyi okusinga jjajja akulambika. Ab'obutiko mwaziniranga balangira amazina. Amazina ago gaatandikira mu Busiro ewa Ssekabaka Kimera ewa Ssekabaka Mulondo. Kati abalangira baatambula ne bayala ne badda wa ne badda wa. Kati olubiri olwo lwe baba bakututtemu jjajjaawo n'alukulambika ggwe kimanye lulimu ennono eri singa oba weddira omuziro ogwo ogw'obutiko. Ng'olina okuggyayo akawaayiro ka jjajjaawo ke kakubonyaabonya. Wabula omulangira ye alina kuba nti mumanyi bwe wagazina yakukolera mukolo ki okkuta. Weewaawo.